Bweziba goro kuluno Bobby Wine akubye goro 10 ku 0. Bwe tuba tujjukira obulungi emabega kaawo omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yagamba Bobby Wine mbu asitiikinge ku bya muziki wabula ebya politics tabisobola naye ku luno omwana amukubye ekimmooni. Abeeri ne balonda Bobby Wine. Oyo mulonze waki mbu muyimbi. Muyimbi bino si ya kuyimba. Olunaku olw'eggulo Bobby Wine yatisse loole ennamba ey'emmere nga kuliko obuwunga kilo 55 emirundi 5 era nga bw'oba obubazeebazeemu mu kilo 6 gavumenti zeegaba ziba kilo 4 bweddu n'atikka ne sabbuuni n'atikka n'omunnyo era nga zino ssente zaasondeddwa banna People Power ne Bobby Wine yeke nyini. Kaakati olunaku olw'eggulo ku State of the Nation Address President Yoweri Kaguta Museveni we yabadde asoma kw'abo abantu abawaddeyo obuyambi bwabwe mu kaseera kano aka karantiini akaseera akazzigizzigi mwe yagwiridde kuba People Power aba Bobby Wine era nga kino kyamusanyudde nnyo nga bw'okiwulira ne yeebaza emirundi 3 bweddu n'agamba nti thank you so much. Kati tulaba mugenda muvaayo gye muli mugenda mutegeera politics kyeki. Kino ekintu kyalaze nti Bobby Wine musajja mugezi nnyo era nga bwe giba misinde adduka mayiro buwanana. Pulezidenti Museveni singa yategedde nti Bobby Wine yabadde ku lisiti eyo ey'abagabi b'obuyambi ndowooza yandibadde abuuka erinnya eryo naye kino kyalaze nti nno teyakitegedde erinnya just yalisanze busanzi n'aligwako. Kitegeeza nti nno omusajja yamukubye ekimmooni era nga gana amagezi ga waggulu nnyo bw'aba politics awo Bobby Wine aba awangudde akagoba. Kansooke nkuteereko Pulezidenti Museveni nga asoma Bobby Wine n'okumwebaza ak'ensusso obuyambi bwe yagabidde abantu. Oh, People's Power, Kamoja, Posho, 50 bucks. Thank you very much, People's Power. Salt, 30 cartons. Soap, 30 boxes. Thank you so much. Now you see you are now joining the people now. Oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.